Wali kumugutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukuwa tengo tulawa. Weba jeba lidedala, kubizo subscribing, sharing, commenting. Asa yakono kuinso kutu kwa Uganda Byogere. Tuga matune mvuli mbele kwa nasika, kona raisi sigati ya kusa kubo mbuli nasonga. Asa yakono kuwa emboze saliza avulijo. Nze kakalaamu the answer, athari kukamera. Edanga, tuli neba nafa babibu gani kanacho ethe product. Wana kama kwa kuzuga mbili sukari pressure house. Aziba sangiwa kwa access building, Vaga Road. Dr. Sonjebe wa sinzi lukua tenga kuja njaba pressure sukari alu sazinga bako senkole zafe za obutondo baby kole vyafe vya obutonde side effect ya bamu tondo dala okuba tengo tini ya mganda afe nyongi lukua tenga kujukiza koko sheka milika komo alomba duwa sangiwa side zenasa na kabule engwa so kukua tenga mbira koko nambiri wa nsua screen ya kubizibi na ene vya sikati demu ango yona jasa lukua tenga kutaya sawari mpola mpola kujukiza koko kanyanya pound store, shop store wene yetu sabi intu vya okuba mugwange ya Amerika. Omuli zistandi za kamera, omuli zipako, omuli yaga tanika chachi zipiano, yaga ingoye, ingato, buli kimu kyo mayinti no kibera USA used kisangibwa ku mukanyanya pound shop store kutuka ku polisi ye kanyanya ka police post ye kanyanya kanyanyao no yamuka kuna Masai Road bano kubira wenyine simu eri wansi wa screen yao basi lokwata abakutuka koba wona woli solokwata ngo kuba kuna ameri wa screen yao chonacho bo simu bacho yagala okwebuza ako kwebyo byatunda osolokwata ngo mukubira nakuweleza kubifana nyikubyali nao Deni so kwa tabi kutuwa kwa mudachi kantono nyone woli ya wona woli mumbera bwete. South Africa ina kuzomeza abili musambo mwezo gwo munana ina kutuzibali ya kungalo katili ya jazi minajia mchipachita ko pan mix ranch brand burger. Okingira rande bisatu rande bitani rande kumi tanu vya ipitebo. SN Powers Cash Madam sakone DJ class mbategese oita angayo mnyuanyi. Ibintune so kwa tabi tamulia dalabu lunji nyo. Saidi zao club 700X Web Seeker. Wana kulejezi za bafana wa yabade, yaze kwa tenga wakuba kalifa yabade South Africa kenyo njine muleka na kumira kezo ni mudachi ikawa na mganti nyo njende se nchaliyo za bafana na taking over yaze nga surprise artisti chintuwe chitwe chigeza kwa tenga chita mbulanga bogeza kwa tenga laba wansuwa screen yao wawula screen yao William Mukabya, omukulu bafana bwechitwe chata ambude nina msajia nga yeko lida saidi za wano ango tugenda kuwaya waya muke bintu bingi Yesa okubera nga ebigambo bibakalira ku matama naenze wendi okubatenga zija mu buli side iyo nayo na sibalina ko buzibu ne bali sibalina ko buzibu yenzali nyuto bulamu bwensenu bwentu wendi gorutindo nonsanga wanze ndi nyuto wembera ne isima ayogere ebibye ne muwuliriza ne muwakanya mu che muwakanyiza mu nenga tako chembanga chenga semu munge muango bwetu wenzije uwo bwenje ne kayendoza ne abali nyuto bali wa mwisimani watufu Nendo uzali ni wamu. Aja kwe gambira. Hmm. So no wetu buwe ndi. Wacho yogede, yobyo no yogede bihaji. Nino okuteka teka mkunyo. Ya mvuma. Isima. Isima ya ngambo, ino kutani kukuwa nile Kongo. Mwogeno lwa nile. Mwosibuka Kongo. Lwachi. Ni mumpi. Ya ngamba. Waa yekole na inakumera nga sinzira Kongo na yamba abantu beyo. Kakati gwe muna Uganda alaba video eno. Kwananga nnyo. Bobo oli muwanvu n'obwongo buwanvu. Kiri nnyo mu nsi muno okuwanvu naye ng'obwongo bumpi. Ushagira. Era kyabulabe nnyo kubanga mubate mu balance za kibanga bonna gandi kangeze waliwo oje n'omu munene eno wagguru. Atena amaguru matono nnyo kata balancinga karibu okera kumachano ba muwanvu nnyo nengo obwongo bumpi nnyo kiregeza mukukula waluwe kyasikatire kya ne kikula ate kiseta kisane kikola ki ne kikula ate kyomugaso ne kisigala wa wansi kakada I'm so proud okubanga siri muwanvu nga mwamisima nenga ato obwongo buki Buwanvu. Kakala ene chilaledo jetuwa kulitanga waga mbobu kade magezi. Isa. Na eze nakule ramba wakanyanga mbabu uza ndiyo musiru utakadiwa. Yesi mawamwe. Wote omuzi. Hey! Obu kade si magezi kubano omusiru akadiwa. Chibanga wakama ndi wosango muntu omukulu mwesi ge. Sibabi. Goloso mubi takadiwa mubi ya inakufanga mvubuka. Kali no omusiru. Asobolo kadiwa. Ere ngombo ya bukadde magezi abaganda mujisazemu kubanga lebo tunira isima wala bukadde masiru nze ekolera itongwa nzaje wange nya kumweto ndelanga mulabye kakati listi elimu kutambula
simanyo beri fake obaddala yeyo egeza kukubate ngitamula ndaba almost MP bonaba wedding oje ko kazi bashi musira byeko atendi surprise dinyo kubanga ku list sigira byeko first of all list in two list in two so kerao buli mbaka parliament okujja katali mugwanga yafunye ku sente tugamba kusaidia enupu ndani nchiddam buli mbaka wa parliament mu Uganda okujja katali mugwanga kwade za tu se kwa account za kononi bawe mumpeke yafunye ku sente zo shagira za bade za kunona muntu kubu but nze yekolera itongwa sisobola kuba mbaka wa NRM kubanga abakala NRM ngoze ya bola bajita mwami mu 7 Nesebo. Ewe biba ino kukula. Okulia sene yomi omisote bajisanga mbuchi. Bati fabalu anani museme na nitu ino kubaba benja ulo kuye. Sulo mugo yonono mwana yensonga luwati ni musale nyomu kuboni reza baba kaba fi. Bwena nalio mwana omuto, mama yankubanga ngambanga zizi zo musankangu kube sigenda kuleka ansi kwe kubira. Kubanga ye gunju zaachi. Yensonga luwati, numye no gwengu, okulaba nga abakabano, bazayochi. Sente yomi wa msero kubanga, jetu inza kuluwana gana Museveni today, ngale tukolabi akola. Tugamba Museveni, mkenuzi, aina petumu yambieko kenula. Omanchibi nyokulo ndango mununuzi nenga tulonze mkenuzi. Chibi nyokulo ndango tusubira mwe mirembe nenga tulonze mirembe. Akayumba ako. Kibaita sete serizu, chichizibu cha Uganda. Tutani sotemi mpeni. Akayumba aku, chechizibu cha Uganda. Akayumba aku, sende zika sasa njizibu ako. Kaina kubawa, kubaga mateka, kakulakula nyansi. But to be honest, sende zigena mkayumba aku, zengkane zigena mbiogulamu. Zengkane zigena mbienjigiza. Zengkane zigena mungudu. Then imbuza, akayumba aku kaina mgasochi. Eragwa ya galo kwe wanguli ya jana, ngamba guwa msiramu. Gwa mkulisto ya galo kwe wangulile guru. Tule kumkono gwa yeso gwa diyo. Gendo yo cha kayumba. Haa, neda sebo, ili guu ni parlamenti ya Uganda. Ani chachizibu cha Uganda today. Kubanga, sende zari kula kula njise guanga. Zigwela kuko. Chokade, zigwela kuko kamatire. Nene zikawa kala wate zikamala. Buli ya jabuli. Nebagamu tuweyo, neze kuwa kevu utuma naze jiki. Erang kugamba gwe mu na Uganda ya gale jana ata wa NRM ata wa NUP ata wa FDC ata wa Jema akayumba akonoko cho genda kwe wangulile jana yekolera chechisimu cha Uganda kali nenda erisebo guni parliament kan kubuze chibuzo abambole bakwata ababira boda bamukolachi bamocha neba bamocha bamukwata yo mubi kucharonga police teri yo mumukolachi mumuteka mateka mumocha Kakadi atebano beba biba kondo bakungwe abatalumirirwa mu kugwanga ya katono no tukanga tibana Uganda banda bidde banza sulira mafuta bampa allowance ba time bampa lebe nando zibe mu allowance bampa medical insurance ne guni ne ntambula ni ntambula baba bazita Nenda waluwe le kufuru meguanga. Na chita watie che mulupala mengu. Sibu te giranzi. Manchimu wafuru meguanga munganga. Aina yotu fipu jasuru ta. Ila na jaya kati. Akasenti. But noto gamba nti. Gwensimi amara lido sigenda kusogola. Kale wali sogole deri mirembe ji. Na imuene ekonome ili dauni. Osha gira kakalamu. Mwene ekonome mbimu na Uganda mbamu gambi ilari ya muogo. Kwa gamba, muna Uganda ya inoku wa bosu wa mubaka. Nemu Uganda jenso sokula wa bosa jera. Ngo mkosa haribu chiti. Bangamba mbosende zibayamba kumbweba ite ekonomi weberi wansi. Elewa dako wanseyo kuground yera. Awa sabiriza nyesa. Achiwa inoba wa yuko mbosende. Webana wako waba bantu wa sabiriza. Kankuburi, awa inane sitting allowance. Chibanga kakalaamu rona kera kumacha. Ngokola wantaki. Na henga luono kolo ino kusasulwa. Atate ino mwezi ba kusasule ezo kola. Olamanga, akadyogo joga akali ya mbu sitting allowance to the extent ino mwezi ba ino kusasula. Kanyomo nyomo, e jogo, obubi, obwe nkukunala mugwanga, Uganda.
Disto jirina kwa wano. Tuwa madenja gara, so kwenkula, lwa kwanje ni wano. Neze gugami kaziwe Bashiri, sirawe kulinyari. Ngani nangi ntani sengu gabuli mubaka yalia. Ati cho chitufu cho yogedi. Na ya basinga bazizi zai. Na ya kaziwe Bashiri mbazi. Elolisti ya ni ajifurumiza. Iii, futuwa yunga tuba tazama. Na yeze ya kaziwe Bashiri mbazi. Sigena muka kakuzizi zai. Ya, teka ati mkwa achi. Kwa ye mulaba. Kwa mayu waruwa umutu. Nga simu angu wakuzayo. Nga ye alinye mbuza kaungezeri yako mkulu bagenda kunyimbula kutali. Mwani ambe musima kwa msajja kuguno wa mulundi ya alikusaidia haba. Mbaira uo mbili. Mbaira. Netu kwa kudongo kukalu. Mbili uo mbili. Sikulaba. Siku wa bantuba nanti sibagala. Na yungu gambe sinza bale kera nsiba kwa kubanga ye gunju za temu. Na mimu marendi na mulabi yeku. Yezizizari. Zake. Yo yazibole dewu. Ne kulisti kwali. Kwa koseji? Kwa aba pickings. Agune na kubi yazizizari. Kayemba solo manager wa Rema na makula. Ha. Kwali ya soka. Tana zizari. Ya soka ya likulisti ya soka. Tana zizari. Tana zizari. Ne yuda mani. Tana zizari. Ne jidefri utaya. Tana zizari. Ono, anko wangindabi ya balunja appetite ya gani. Tana zizari. So, kakati ya chisingo bukuru, Baganda bange. Uganda ebalabi didi. Uganda ebozi. To the extent ya mamu kumwe mwajane yekole ya itongo wa basingi irinya. Na yama ntutebalo onda mwe. Aba ntubalo onda mamvuri. Ngalibaso wakutunula pesi chifana, tibaso wakutunuli ya linya ntonoba yekole ya. Ngabwe bala baka kaoneka mamvuri, bakolachi. Chibaba gamba. Bati ikinga. Kakati omwana omubya avuma ganya nyina. Buliche bakola. Boba inzo kuloza nchitatana bo. Ne chitatana is excellence Bobi Waini. Chitatana nationality platform. Chisu ule subi diaba na Uganda. Bogotu wati ikanganti buli wali ambule la tikinga. Olwali na ambule roli mjuku wa mchituri. Muruku juku ambule regenda tonya. Nyegwe tonu nabikolaji. Yesonga lwati nkugambi. Ti omwana omubi. Avuma ganya nyina. Oba avuma ganya bazadebe. Aba buli cheba kola. Chivuma ganyani. Today. Gwoja kwesa nga FDC. Teri ajira bisa. Feno bali mutula bisa. Netage tinti yetu aba gamba struggle ntunde. Nebo biwa ini bulijari ya. Mbuyafuna wa. Elamu mbuyekole namba sasi day. Nebo mruani ya nabu bakolachi. Bakufu. Bakufu. Mweba yala. Gwesoka webuzi. Wachi. Information ni mkulinki ingata ndikideno wafu. Katikatuwe kubi. Nga tebani nato kubira. Anti omukuru ya daba wade 48 hours. Teba mne bagana. Anti bantu bakuru. Katichina. Tata. Bakera kumacha. Na kukaa mwana wange wasobye na yoli mpizi zange nyingi. Chiba jolio dujamu. Obo kulule kamu. Na hivu waba gami niti rujemu kwenule kamu. Chite geza. Elvi dirida. Biba bibio. Ye guavu nanyi zibwa. Pulu kutuza msata wa mugu tulatebe nyenye. Hey! Panabasajia batu jose nyo katibe kudeba mbosi bapi. Ataba alibadaba chi. Nye kati. Aba kosi. Aji mna waba solo baga mbantu walo zirie za iPod ze muafuna. E ziri watuli mu iPod? Mbugundi yafuna. Ani. Mbumbu. Ani. Omukulu nupu yafuna. Tuli mu iPod? Yavamudi. Tuali kwa atenga lisibudi yadja nejianga. Haa. Na baga ambe chintu chimu. Omusana. Tegusi sinkana na chiziki za. Gwe mbulia enjuba lwe yalie ya singa no mwezi guaka. So temuli imu. Tetuli na. Watu egatila na Museveni kutula kutebe. Tewali kwa temuli wako kwa iPod. Never. Tetuba angamu. Tuwajizira. Ya nensaba omukulu nombati mau. Omu kubadikulia. Chone chiva mu iPod. Alire wagazi. Katine ne budget ene binebia fulme yali propaganda. Haa. Kankubuze chibuzo chilichimu. Oso kumbisiza Sente. Mubanka jesina account. Haa. Hei kakali ato gata ni nakunde za iPod jesiri. No hizo vita chika mchusi nenga atocha. Nisa wala kuna usika mchikacha neiba. Nisobola kusikira nisobola kusikira semaka kumulirano ne yakolera yakolera oba kale kata tuli mu iPod nete mazi funeze adika ngali nangikubuziza ozipuno tegwa tali mu iPod
Era nagantu nambozi azifunya atia. Mawali lewa gazi yazi. Nambozi era naye yatumye mubaka kwali. Ato gamye nti iPod etaba bibina. Hey. Ate nambozi muntu sechinomwe za iPod ya. Ati bade kugamba zili za agundi za zino zibafunya anana. Ubo gamba nti osola ku osolo tumo muntu nazifuna nazileta. Sina manya na mbozi. Kibasa anoteka yuna akawo. Ani mundu aliyo yesi na mkola kubu runji research. Na hila wanaba ya ziri de. Zina bagamba. Siti hili lidaba na Uganda. Siti hili ya chibina achange. Siti hili ya mkule mbeze wangi chagulanyi roba utisentum. Ate siti ya mtu ye na. Kastanda bango zingamia. E nchuka chuka. E tisingo kunu mamu ganda wangi. Fetuli bubi. Otunane monsona nga temuli manda. Temuli kawogo. Naba kuita bakuwe sente. Gwa naba buwobo nyumirwa bie njogira ngoli wa nupu. Manyate ya gwe nkuba bimuruma nyo. Ate na wandaba. Mayumba mwaba enare. Gwane ya kuita nenga basiba bakuvuma. Kati gwonyi gidenga sigamba. Gwe sasira bingamba. Nga siga. Oche gira. Sigo kwa gaiti mpituompe. Hei. Haa. Gwonyi gidenga sigwe gwe nkuba sasira mseveni ne mutabani wabane mchalawu. Chila geza. Batu ita batuweche. Sente. Na ye. Waba oche tuita, okusiga ensujju. Ensujju bo ojisiga, olya mangu. Na yate chama zima, efa mangu. Chemva nkubiriza abantu, okusiga mwanyi. Kubanga olya mpola, nerubeerera osobola okukola ki. Kakati ffe, abaavu bazinkunyi, tugumidde obwavu. Naye abato abalinamu kasente, baluvu nno bitya. Ffe okuba kw'abayeekolera. Ale mwe mwali tuwadde amaanyi baali baddawo bakonfidenti baffe abaka. Tiyeekolera bino ebigambo bye njogera olwaleero. Bwe mba eri ninayo babaka baffe nkaaga oba ataano mu mwenda. Bwe bali nsiba bagenda kukuba wahala. Naye ate onookuba otya wahala nga mwami Museveni bw'amaze okubba ssente akumansulizzaako. Kankubuulira obusiraamu butugaana okulya ssente etali ntuufu. Kakalaamu bw'ogenda n'olaba oli nga bbye ssente za munno n'azirinnyako nti mutwalo. N'alaba nti gwamulabye n'akugamba shi. Bw'amala oli okugenda n'akuwaako olukumi. Mwenna muba babbi. Kakati bwe muba mukakasa nti Museveni abbye eggwanga nga ne zino ssente zaali mu kubamamenyerako teyatunze ettaka lya taata we muzeeyi amusika gutawummule mirembe. Kiregeza yabbye zaaki? Zagwanga. Kakati oliotya ssente z'obubbi. Era lwaki azikuweera mu kaseera nga ye yakasayininga obuwumbi nsanvu. Kiregeza Museveni today alinganga omubbi. Omubbi bw'ababbye ebintu n'akeera ku matya n'akusuulirayo kakusuuliddeko omujja mu kitanga n'omukiseeka mu kizikiza nti weekweke wano. Mwenna muba baki? Mpulira. Ekisinga okunnuma kuba MP abo. Tebamanyi value yabwe. Omuntu akeera atya ku makya nabba ente n'omuyambako gisiba ku mmotoka enkya n'akuwa mulokoni. N'osigala ng'oli mu matiko kasita mpadde. Naye nga gwagi muteeredde ku ki? Ku mmotoka. Kakati ssente zino Museveni z'abawa ze bayita tonjogera. Naawe olidde manyi we nnali omuto. Mukulu wange. Nagenda n'enziba oba enkoko ya jajja nga tuzannyirya bino ebyaffe eby'ekito. N'enziba enkoko ssebo nange nkola obwatata tani twakubanga embaga mu buto. Batandikirawo okulya ebintu. Nkola obwatata no ng'abaana nali neeteekateeka okubirya. Kati ng'abaana ne tukwali tukuba embaga ezo ez'obuto. Ne ntwala enkoko. Ndayira. Ne tugisala. Tujiria mkuru wangi nanda jajja teyaliwo. Bwe tujiria. Bwe tujiria mkuru wangi nanga tontololo. Na ino olukumi mu nyumba. Nendu jo nendu muwa. Nenga baluta tomvamu. Kali zezo sene Museveni ziya wadde bano bazita tokola ki. Tomvamu. Nemwe munalwanirira mutya ensi. Naye sebo bubi bw'enkoko tebukuvaako. Nga bataddeko ekikufu. Bakola bubi nnyo okutandikira ku nkoko. Se waka. Ate n'ekirala. Bw'obeera ewaka n'ekisoto kibaako bwannannyini. Kyo kituufu. Enkoko yali yange. Yaliyo. Naye nga toyinza kulya kintu nga jajjawo takola. Era bakutwala ng'omubbi. Keera ku makya. N'obeera comfortable mu busibe.
Musaba nkino kyagalo bako sabote bannakira. Kuba suliranga migati makomera. Bela bire. Okukuna ebisumu z'ebitoloka n'okugaba sibe tewali kewaba wadde akisyo guni oba nsonga lwaki babadde bazibawa abamu bazitutete bategedde oba olyawo kakati gono sijjadda kinti oyina akasimuko ogeolaba kugudde kaataano obadde n'ebizibu naawe ogagende nga jjeko mangu nga tebannagisiba yarabbi ono sijjadda kati omubaka omulamba bakubata sente okutalimbalirya ggwe yagenda okukola ng'embalirira y'eggwanga Oshagira muganda wange. Nenje galo okubaka kasebi gambo bino babaka mmwe. Eno rijimu si ya FDC. Omanyi FDC bansiba matayi. Bibali banna byabufuzi. Omuli bayayi. Ene nsi kati we yatuuka buli muntu anyigirizibwa. Yes, tula, yes, buli muntu akwatibwako buli muntu awo omusolo. Munna byabufuzi. Kituufu. Omanyi mu FDC kibiina kye kyakulenyangako kyokka. Oba mu DP. Wano banna Uganda be bakwenenyeza era mugenda bonaabona ne rijimu eno. Buli omu mulamuzi, buli omu analyst, okusinziira ku kicha ajamu, okusinziira ku feeling zaakola ki. Muzeeyo sente. Naye bawanamye, pulukutuza musota. Haa, ekitatta munyuma kimumalako ente eze. Osobola okukeera, n'oyonoona mu luzzi olw'ekidiba mu ogendo sene nkya oba mugwi wa ddalu. Ani nkyo ojja kwagala amazzi, mukadde, kwasiza ku mmere. Abiri mukaga. Mwena mugabe ya mulabo na. We are watching na you. We are watching you. Ani woku nenyeze. Buga. Chimanjara kubuza. Wechitibu wako. Mamu nenye batia. Handi. Elio muntu akulaba. Akuli yangu. Katika nkuwe analysis. Mubuganda. Saba sajja kabaka. Aina kabaka uwebwe runga ikatiki. Yes. Cha hospital. Era. Bionne bifebwe. Ono yabivunanzibwa kira ino kutwali akabaka ki message a reporter kakali nnupu tujigeragera nyengo obwa kabaka bwa Buganda olunaku luno olwa lero nti nnupu today enyina katikiro yo enyina kabaka ye Bobi Wine katikiro ye mpuga ye mpuga mpuga abana batuka batyo kulya sene nota gubulya na kabaka nota kale nota bagamba kondi kino nchama secondly nota gamba kabaka wo Jino ba minister bange biwampa mu Buganda oba mu nupu ngezeza bugeza. Bakoze bwe bati yekabaka namala kwezuulira. Bali te bamunyeze. Ani? Bobi. Kutidde. Bali wasirise. Kutidde. Ayira. Kakati owekitiibwa mpuuga takoze naye mulimu gwe. Kubanga ugambye kyonna ekikolebwa mu Buganda Katikkiro yavunaanyizibwa. Bwe basenda abaganda ku ttaka katikkiro katikkiro era ensonga ki gwe baali basinga n'okwokya wano juzi mu kulwala kabaka bwe walwala katikkiro lwaki wakweka obuganda gundi katikkiro kakati ne wano ebifa mu paalamenti kabaka wa nuupu yasabugeza nkosa nnyo okugereza yayonda katikkiro we abatituse tuyite omukulu yalonda katikkiro we ngezabugeza nga yempuuga oshagira ne katikkiro Takoze mulimu gwe kulondoola baana be baamukwasa na kubagamba nti kino kikyamu ale bwe bamala okuzira n'atabaloopa wa kabaka we era naye avunaanyizibwa ssebo naye according ebbanga limu kuba juzi nalina eyisimaawo n'osonyoleeta erinnya eryo nga tuli mu conversation n'agamba nti ndabye yali akutte essimu n'agamba ndaba Alex Mufumbiro nga awandiisa agamba nti mubayiseemu eggaali sawa nayo yoma ndakyeka ziggwayo kati n'agamba kino ono kyakoze kye kiraga nti baabakulu be babawendula mu ataaki ng'abantu bammwe officially nti avudde n'akyogera njagala okozesa olulimi twataakinga abantu bali andi ekisooka kya byonna amaanyi ga nnuupu gagiri mu bantu Oba amaanyi gakyagulanyi nga mulimu otye? Mu bantu. Kati gwe bw'okola ekintu ekimwawukanya n'abantu yakukolere ki? Era kuteera abantu. Gw'olowooza oli wa mugaso nnyo okusinga abantu. Olwaleero Bobi Wine n'ababaka be aba nnuupu gyessuubi lya bannayuganda. Buli lwakulaba ng'osuula essuubi lya bannayuganda ng'ate yabagamba ono ye waffe oba oyagala mumwokya. Kituufu. Kati yakukolere ki? Kuteera mbwa. Naye abantu bano singa ade balina bagira bulungi badizimbye ekintu kyabwe ekyo bulungi
kuba abantu amba bagwane mu biti we yumbi tutani student bandi bifunyi walu abantu abade mu parliament polo ebanga dene inga tibagwa ngaku mu biti kwange tionyana kalo mubuza zachi pannange sende ze tuba wate zibamala tubalabiride mbo bali bagala kuteka kujjawo mboze eri oli nagamba ntandi tuwagala kwe kuba babaka nsituzira debe kube kimfu tuba nase jiki Hivu mugena je kubako paka di. Fetu wajiba saba. Wafetu waba sibisa kadoma ni mwe sabe. Takeo li magalo kwe kubake li taku wawo. Echira yo Uganda muji kubako di mfufu. Mwe eva mwe munino kwe kubake mfufu. Yo Uganda teina kwe kubako mfufu mwafu kafesi ya Uganda. Karibu enkela na Uganda ya galo gena mujano ba muguru yo chaka yumba ako. Mba mchamu. Nayome kinga shua. Tiba kukute. Chanita mongi mwali. Tayebwa. Andi wakua msoto tani kila kumutwe kakalaamu. Olobogu kubye. Wakua msoto nga rokumye mutuwe wogu kubye mungkubye ka uo. Katimbuye ya soka uo. Oligwe mutuwe kwa parlament. Hei anti ya soka uo. Elasene uleita mu parlament. Habera jimanyiko. Kakali to inza kumba musota, mkubye ka uu. Yari ya mku budget jiva wa parliament jiva ila na buli mwaka something. Buli mwaka? Oba. Ya sende zita ina kunye nyonyolela, zaavudewa, zaachi. Kale kumulembe kwa fe, ye korela itongwa general agabichi usemu. Ya, na ya sende mama no. Na ya nze njagala nyo gundi ya mwe, gundi je muliko. Nisiba mala muma, era tetuwe mala mumanyi, mungiri ya muwe ndala. Akwadi ngingiri jolaba mwe kube mwata ni kugeza kukwe kubile nduru kubabaka wa mwe. President ya alimumberachi. President mwe deko, inakwana mwe munaana alaba bana ba mwe prostate nze, alaba chichi chige na mmasu right now. Alaba chichi haba. Fema anige. Mwe kasamula ganti mchi asonga. Muna Uganda. Achai no waiter obutwala mu 7 nga Bobi Wine ye striker era that's why nswano okubuza abaka abamu abagalo sule subiri abanna Uganda mukolerani tetujja sukawa wano kulakutana nsi yange Uganda ta 10 na mpira aba 10